kuno ku parliament atogedde ku bubenje obususse ku nguudo era ng'omubaka omukyala owa Kampala district ntadde ku floor ya parliament ensonga y'okubeera nti no aba boda boda bazzemu okutulugunyizibwa mu kibuga Kampala nga bakwatibwa abantu abambadde leeya ne batwalibwa ku Martin Road bangi bagobebwa ne bagwa ne mu mmotoka kyokka ng'abantu abakwata tebali mu mateeka tebakola na traffic ate ne babaggyamu ssente n'olwekyo ensonga eyo tugitadde ku floor ya parliament kubanga aba boda boda babanga bakwatibwa mu bumenyi bw'amateeka nakyo kyongera obubenje ku nguudo n'olwekyo kyekimu ku bye twagala parliament ya Uganda enkya eteeseeko ng'etudde mu meeting waliwo meeting eno okubeera wakati wa speaker prime minister UNRA ne Uganda police force zezimu ku nsonga ze tubatadde ku nninga babeere nga boogerako mpozi ensonga ey'okubiri twogedde ku biggwa bino ebiteekebwa mu makubo oba ze tuyita barricades oba emisanvu ne tugamba nti ebirabo bivaako obubenje bungi nnyo so tubadde twagala olunaku obubenje Uganda police force ejennyonnyole n'abakola ku nguudo minisitule ekola ku by'enguudo agantu ago lwaki galekebwa mu kkubo ekiro ng'ate amakubo gaffe gabeerako enzikiza kubanga ebiggwa ebyo omuntu ajja n'avuga ekiro n'akigwamu tufunye abakodakoda bangi abafudde nga bagudde mu biggwa eby'ekiro emmotoka ennene ebbaasi omu n'emmotoka eza buyonjo nolwekyo bwe tuba tunalwanyisa road accidents tulina okuba ng'ensonga ezo zonna tuzitunuulira tuleme kwerimitinga ku bintu ebimu ate ebirala tubirekeyo tusuubira paalamenti ya Uganda okubaako ekintu ekyesalasalo kyesala olunaku olw'enkya ng'emaze okutuula ku nsonga z'okukendeeza obubenje ku makubo ensonga nnyingi ezireeta obubenje ku makubo naye n'ezo ez'emisanvu ekirekebwa mu kkubo n'okutulugunya ababoda boda nga babagoba ne bagwa mu mmotoka endala n'emyala twagala zibeere nga zoogerwako.